basajja mwe mulifa bubi ebikolimo bye muyina mmwe n'abaana bammwe n'abazzukulu ajoza ensena ali ogwo niwe weziridde okunywa aliduga waliwo ekiseera ekyokukwata embwa n'oleka omukazi nasooka kulowooza naye lwaki sigerera ntega bbomu neŋama nja kwonona omukolo gwa muwooza omulereza addamu ampita n'obujoozi ajja ekyankwanzi apology noli njagenda naawe noli njagyesiba banyisumulira mu lujja nyenakuwabira genda owabira ennyoko nagamba mandera genda owabira ennyoko genda owabira ennyoko nyenakuwabira olulala yansanga mmwe nyenakuokuba oluyina enjijayo besasi mumutwe noli nkuba mandera mutte era anti ennyo mandera anti ennyo nyenakuwabira besasi mumutwe namusanga ku kasiri anjagalako nakabaka mugwe kubirawo wano n'ofiira waawe nkubaliyo olabe mandera yadduka budusi kuyingira ku kasiri kakati ne badduka oyo kalolo okulutu katonda ali kulamula bubi kalolo okulutu kalolo okulutu ano yakukuba n'otazaala naye ajja kukuba nnyo ne mukulu kubanga yiwa n'otyeko ne situuma kalolo okulutu yali talinaawe yadde ekikumi ne bagenda ewaapo ye